nzisenga lunye ne mikwano jange fenda botukula ku social media kuno nadina ku platforms zino eza platforms zino za social media okusingira dala ku bwenyi bwe kitabo kuno ngatuba tegeza entakera nti egwanga Uganda lili matanka lengere empale za yoseti bahabira utabasiru mtanu waka rechezi nsi ya leta mzei zede nsanga bisibe netuba gama anti ensimbi zimwe kubyampi era tachasura funa ensimbi okujjako okutunda ebintu ebiri mu Uganda n'okubyeguza basobola funa ensimbi okuzidukanya gavumenti etachaliwo kubanga twalonda batu chakulanyi senta mungo mkulembeza afuge gwanga Uganda akachiko ka parliament akanonyeleza ku mivuyo bitongole bya gavumenti kale katandise okusima n'okutinkula edwali omulago biki ebikolebwayo nere miranga jitukuba kuno ejitakungula okunonyeleza kwani agula mawolo n'agatunda netujja lunyenga tubyogera nti omutabani omukulu ewasa muwala wa Museveni gwe tuyita Obrek Lwabogo the Night Dancer omuseza atunda ebiwowolo ye nanyini business eno munange kivudde lunye era ng'omuseza agula essowaani ntingenda kulira ku bantu bange ne kyabika akavuyo akali emulagaani akamanyi mwakawuliddeko kana akavuyo sikaaki mbu sikaaki diru yayise dirwe yiketia nzize mbasomesa ebintu bino nti ebiwowolo amabungu ebibumba ensigo bitundibwa kubijja mba na Uganda ababagudde kwa kisire n'abalaba wambibwa nga mulowooza nsaaka lulu nondi balaetedde mulowulire bulungi nnyo kwata olupapulane kalamu munnange nabagamba mu biseera biri ebya ssennyiga 19 lumimba mawuggwe nti era omulimu guno gwalingayo nga buli muntu agenda mu kasenge akasenge akalimu abasajja ba SFC toona newankubadde nti obeera n'ebitundu 95 kuwona nga bajja kutta lwaki bakuggyeko amawolo bagatunde kye tuyita black market kati kye tugenda mu maaso kikyo oyo omusajja abadde akulira eddwaliro ly'e Mulago munnange tabayombesa dubba ku BMP bebamu kuba mafia abali mu gavumenti ye yoseti basalo lutabasika mutano wakalekezi enkaya embalirira n'engabana yaleese obuzibu etya omukulu ono bukyanga atandika kukulira eddwaliro lino emivuyo mingi egibaddeyo naye olwokuba nti abadde afuna ensimbi ezekyoja mu biro okuva mu Edward Lwabogo ne First Family okutuusa lwe yakuttemu n'akwata mu nsawo ennene okujjamu ekibula magale ddiba awotale lwavudde ate ndoza n'agaana okuwa amaganjo abamanyi oluyaye amaganjo ndoza era yeeriŋŋanga endobolo oba kimu kya 10 ku ssente ziba zibbiddwa wano wavudde ekizibu ekyamuleetedde okuba nti baamusindikidde abatamanya ng'amba okuva mu parliament jjukira okuva mu state house jjukira state house baagiteekamu ekibiina ekinoonyereza ku buli bwenguzi so nga ate obuli bwenguzi busibukira ddala mu Hola House nkiddamu atamanyi Hola House mugimuyita state house eri tekyali Hola tekyali state house yafuuka Hola House ennyumba ey'ekibi ekisikire era ennyumba ey'entiisa Hola House munnanga basindika abasajja ba SFC okuva mu Hola House mbu abakwatisa corruption okujja okukwata doktoro akuleddwa lyomu bulago kumbe omuzannyo gwabwe gwadde uyise nga baagala kukola kye tuyita cover up okujjawo ebintu bino byonna bwe twogerera essaawa zino ebibuuzo byadde bibuuzibwa ani akulira Mulago abantu battibwa ensigo zitundibwa ani abirimu oyo omusajja abadde ali kulya boss gwe bayita byarugaba munnange yomuka kabinja kaba mafia akakufuga eggwanga lino nenga bo bamuteeka mu sectioni ya kuba nti ali mu ddwaliro lye Mulago wetwogerere sawa zino mwami ono yateereddwa naye tugamba nti bantu bameka bakwatiddwa ku misango gy'obukumpanya ne bateerwa tekikuwa kyebuuzo nti ono bamutadde ngaani ekituufu kiri nti bayagadde okuzibikiza olw'okuba nti oli bamukutte yabadde naye agenda kutandika okuyiwa bwino omukakkali ku nsonga ezigenda maaso mu kutunda ebiwowolo by'abantu omukulu ono Obrek Lwabogo the Night Dancer bwe yategedde nti omusajja ono ayinza okuvaayo n'ayasaamirira ng'akagiga kakalu ku mudaala n'agamba bamute era namuta bulungi nnyo amannya baagabalaze abuuza akwata anaamutwala anaamusiba wepona anaamuteekako emisango n'okumujjereza bonna bava mu kamanyiro ke kamu konna kababbi bafulu bafuge ababbi eggwanga okubula oddiggyamu engoye n'odduka namya omwezi guleme kwaka wetwogerere saa zino omwami ono alibali butaala naye ng'abalala bonna abasinga obungi abaali bakwatibwa bonna baasibwa ku misango gy'obukenuzi munnange diru yabadde etya business eno eyokutunda amawowolo e Mulago ebadde etya era etambula etya tunula bulungi wetegereze business eno eya body organs gye batunda katale akaddugavu nababunyunyula engeri gye babafunamu engeri gye bakwatamu n'engeri gye battamu eno business edukanyizibwa First Family muno mwe muli yoseti bahabura watabasira mutanu wakalekezi mukyala we Janet Kimbabazi mama assassin mukodomi wa Obrek Lwabogo the Night Dancer nemubeeramu n'abantu bangi nnyo abali ku ssente zino mwe muli n'abapoliisi ab'amaanyi mu ggwanga wepo ne bannamawulire ab'amaanyi abakola ebintu bino business eno omuntu agiwomyemu omutwe omukulu ye Obrek Lwabogo era Dr. Byaruhanga ono abadde amanyi business eno nga bwetambula
Nebe tuogerida nti Dr. Byaru Hangono yabadde abeeranga supervisor mukutambuza business n'okuba nti ebintu bitambula bulungi kati bane bafunye obutakkaanya era buli kimu ne kibanga kyasajjuse. Ekisinga okwewunyisa, Dr. Dana Atwine ono yalonda era n'alonda bali bagenda okukola bifo byonna. Era ddibi zino zonna tubadde bakwata Dr. Byaru Hangono ayina byarugaba ayina okukwatibwa. Dr. Atuine aino kwatwa hodre kwa wabogo ni aino kwatwa kubanga bano biba active members era ngabana na ekibinja ky'abasajja ba Pakistan aba wangale mugwange ya Uganda abadukanya business eno ne first family okola emirimu gino nga wamanga ekigenda maso tugenze maso abantu abadukanya business eno mu referral hospitals za Uganda biba nwa mwa manga era business eno etambula bulungi nyo nga headquarters zayo zibadde mulago mu dwaliro ekkulu naye bajukuza nti eddwaliro ni lekkulu eri amulago lyali abanda Uganda era twalina n'engombo egamba nti bw'oba oyagala ebintu ebibero genda emulago engombo kyajijjukira nkijjukira bwe mba mukyayi mukyajjukira oba ngaomo twalina engombo egamba nti bw'oba oyagala ebintu ebyobolere genda emulago. For those who that understand Uganda, previously as we Ugandans we used to tell people who ask three things that if you need three things just go to Mulago hospital. Previously we used to say like that, but as we speak right now the hospital was sold to foreign investors, but on the cost of the taxpayers' money. Tugenze maso. Abantu wano wamanga badukanya ebintu bino. Tugenze abantu abadde ba immediately controllers abakontrolling ekintu kino. Eresa zino nga bali mu kudduka. Bwe bate badduse bagenda batta kubanga bakimanyi nti bagenda kwasanguza ebyama bino. Bano abantu bano wamanga. Era bwe oyina gw'omanyiiko njagala otemutegeeze ng'obudde bukyali. Either abinyika bonsuwa oba alinjiriwa kufakwe ngane nabo gisimufungize muno muri Dr. John Sebufu amanya mpulya ga kisajja kiganda najukira omusajja Rodfred Sebatta yayimba kaka yimba kiyagamba anti obuganda bufunye embaliga olw'abantu abefudda abaganda nokwetu mama nyage kiganda nebo mbuza atambule ngo obuganda kizibu nnyo ajja kwa mukami atandika okusitama songa ato okutambula kumulemye omukubbo ye Dr. John Sebufu omuntu yennango lwa Luganda na mikono mikwano ngomanyi Dr. John Sebufu yomu ku bantu abatunda ensigo ebibumba ebiwowolo by'abaana ba Uganda nga bitunda mu ddwaliro emulago. Kuliko Dr. Moses Muchiri yomu kabinja ako akabadde kaddukanya business eno emulago. Kuliko Dr. Sekade ono yomu kabinja ako wepo ne Dr. Byamugisha ono mchara yabadde naye addukanya bibantu bana abadde baddukanya kadiru kano ako kutunda on behalf of Odrek Rwabogo. Dr. Byamugisha ono mchara bibantu kabadde mo banyagano kuliko John Sebufu, Moses Muchiri, Dr. Sekide ne Dr. Byamugisha bibadde baddukanya business eno on behalf of the night dancer Odrek Rwabogo. Era business eno ebadde etambuzibwa abantu mukaaga bo bano nga ba foreign agents nga bano ba international ba Pakistan internationals bano nga basulira ddala kumpi ne flats badasula nalya mu flats eziranye Shoprite oba opposite Shoprite bibadde basula bana Pakistani omukaaga abadde badiringa mu body organization no kidda bulungi nyo. Amaworo g'abaana bana Uganda abadde batundibwa baade gatundibwa abasajja ba Pakistan nga bano be bajja mu Uganda ku orders za Odrek Rwabogo nga bakolagana ne Odrek Rwabogo ne basaba babemenye waggulu okulira nga basula mu flats ennaalya okulira na Shoprite gye baade basula era nga kati bayinza okuba bakyaliyo oba bwe nayogera bino bayinza okuba nga badduse nkyagenda maaso. Era gurupu eno erina n'abantu abala ab'ekyama abadde bakola omulimu guno muwulire bulungi nnyo. Ba co-workers oba ba co-partner in crime or in this business of body organs mwe muri na kabinja kabavubuka ke bayita big boys oba big money boys akabinja kano kasula obowa okumpi na wali wagenda okuzimbiwa eddwaliro eriyempewo ensimbi ezaalibwa ezaalwa omusajja omugwira eyabula nazo yali atonda bibajje Dubai naye naayitaawo nga olumbe oluma omukadde kubanga lumenya mujenje kalu tewaba buntu abasigaddewo akabinja kano akaba big boys
kavuge motoka empya kapyata eze bay omurange rover mpenkoni omuli zino ze Subaru ne bali okabali ensimbi nga teteri muntu abakwata ku mukono abami bano ensimbi bazija mu bara yomwami gubaita bali omusi minister ebale no eri ku the Winton Lord kati mwenna abana abo bwala mumpulirize bulungi nnyo kano kalowoozo ng'omuzadde tukimanyi embeera mu Uganda yakafandali ng'edda ly'obukadde naye tolya gi kwesubya muwula manyi mwagala ssente mwagala okulabika obulungi naye ensimbi tezijja zityo nga kibuno omu ensimbi zaakunoonya era zaakutabakanira nebaana bawala mugufudde mugano ng'ogwenswa nti buli ayagala ensimbi olina kukola bintu bikuggyamu bwesige na kutegeera munnange ensimbi gye zikoma okubeeza okukakeeka zibeeramu consequences oba zibeeramu ebirumira bingi nnyo baana bawala ngenda bbala buli olwaleero omusajja gwolaba ng'avuga Range Rover avuga BMW avuga Mercedes avuga Gitti oba avuga empenkoni sooka omanye omusajja ono y'ani akola mulimu ki ewaabwe yaani naye olw'okuba nti mwe mugwa amatu ng'embuzi eweta ekitooke olw'okuba nti mulaba omusajja ayina essimu ya bbeeyi ayina emmotoka ya bbeeyi n'oteebuuza ebintu bino ebifuna batya akabinja kanono ke kamu ku bubinja obukola kye tuyita kama fridge okuba nti bufuna kye tuyita match mu Kampala wonna ne mu Uganda Audrey Kwabwogo ne State House ngere laba state agent abasinga obungi bwe batambula mu motoka ez'ebbeeyi zi Range Rover naye ng'ombuuza kaadi otajja gikubuulira nga n'ennyumba mwasula yamatiribonere mu kimu